Okay. Tubaniriza once again the stickman in Sudan is right. Yeah. Son of Mama Namutido Mugalanda. Atenga nze mukwano gwa mulongere Sara. Omu bwat. Amamiria Mansira, all over the same same uyanga uya. What are you uncle? Oyo michala sebo ya Mansi denyo. Nani mulongo? Chobo mayanti tulina ngenda kuzomeza abiri muenda. Mm. Obo jukira filmu jetu wakola. Jebaita Struggling Faces. Hey, hey, hey. Biri kumina muenda. Biri abiri mu biri kumina muenda. Yeze on board. Yaji sponsor linze genda kulaga ku National Theatre Ghana. Ebyo katonda byakola alien yatugamba ndi katonda abasitula n'abajja eri ku lunaka ni kulubeyu n'abatuza n'abalangira kati ebyo byatuukiridde kubawo enjogerera ngenda kuzomeza abiri mu mwenda oboli muna Uganda ngo owangalira Ghana genda ku Ghana National Cultural Center National Theatre tugenda kubeerayo filimu egenda kubeera premier on that day soko buze kwali kupya 256 abali kupya 256 mbaniriza ko mlimuti ya mwana mwe bali kubeera yo mwe bali kuagala alien skin mwe bali kuagala bipya 256 mwe bali kola eno is a special edition for alien skin. What did you say? Special edition for alien skin. For alien skin omanyi mbadde ndudde okumansira bwino mbadde busy. Ghana. We are going to Ghana. Yes. Out to see the balance on a Coruadero. Special edition for Alien. Kalitogana, on a Coruadero, Tuluaneno, Tuluana, Tugra Cape Gambo, Manuku Maka Guatandica, CEO of Fangoni Forestry, Tavanga Yokubanga, our address, Kunokasins Yokubanga, Ayoga Kuanga, Yacha Citizen. I took up more information, Edimu Society. Manyinti na yaji ya kufayo era away state of the nation state of Fangon nanti state of Fangon bade ncha gamba nti wana bitu minji wado mwaka kwetu watandika kati Pro Max C azayu branding ampola paka yutulika wana kuruwa hilo yes alien skin ya lengeli duwa kuonga bagamba sisi bagamba ya lengeli duwa ku ngali mchisenyi na chief medi eri mbana ba mafuta. Yeah. Omanyi sanya rimu sanya 1, sanya 2 na sanya 3. Elengeddwa ko ngali mu ghetto. Mwali abana abamalayo. Ekyo nga gwe Samuel. Omukenkufu. Kiragachi eri audience ne banayuganda bagamba nti alien tadamugenda Gaza. Alien e Gaza bamugana yo. Omanyi Gaza kigambe cho era kamagala kitegeza ghetto. Kakati cho ino kutegeeda. Ebigambo biba bigambo nebikolwa biba ki bikolwa nebikolwa biba bikolwa kati abantu baffe Uganda by the way Uganda ekimu ku bintu ebisinga tu challenginga abantu boogera nnyo nebakola kitono ochegedde fetulina abantu abagamba alien skin nti bamuwadde weeks 2 wano mu Uganda olinga yayimirira mu kamera n'agamba nti alien tumuwadde weeks 2 nga good emyezi 3 abana bamwe emyezi 3 abana mwe miyezi mukaga waliwo n'omwe yaisituka n'agamba ngenda kusimula ennyimba ze zonna ontegere bulungi nnyo nga DJ Mulamba bwekitunulako mu saidi eri eyaffe gye tukulira ng'olaba nga tekirinawe kiyambira omuntu yenna yenna alowooleza mu kuba nti bw'alaba omuntu ng'alina kyakola oba nga takkiriziganya nakyo alina mulwanyisa bulwanyisa kekamu kukomanira akalaga nti nno tonnaba kutuuka ku levu etegeera bintu bimu era nze ntera okulabula n'abantu ne bagamba nti ebintu ebimu bwe muba temubitegedde buuza tosawana na kubuuza okola otya ebyo bireke si bibyo ebyo si bibyo ebyo si bibyo okyegedde bulungi nnyo omukyayina bw'ayimirira wali nga tuli wano nga naawe oli wano nange ndi wano oba ne ba producer bali awo nga tuli wano bwe tuti nga wano waliwo abakyayina be tuli nabo omukyayina n'ayimira n'ayogera ebigambo nga 10 abakyayina bonna abali awo bajja kutegeera ebigambo oli byayogedde neffe tetugenda bitegeera ontegeera bulungi kati waliwo abantu bangi
abagala okutegeera buli kimu naye nga tekibakwatako ontegedde bulungi nnyo kati Alien Skin yajja engeri gyajjamu yali ya style ndala tebangawo mu Uganda si ya abayimbi gyajjamu ya bulijjo abayimbi engeri gyebajjamu ya bulijjo eri very clear wandika oluyimba mu studio sinebyo kati gwedda kwebyo enjija ya Alien Skin bino byonna ebirala abikoze kati Alien Skin kyeyasooka okukola yasooka n'akola bino byonna ebirala byemukola byona yasooka n'abikola n'abiteeka wali kati ate n'aleeta ebirungo ebirala bitabangawo yasooka n'abanga alina kyakola ekyenga na business ontegedde bulungi nnyo yakwata kati kankolage bulungi Alien Skin yajja n'akwata byonna ebibaddewo n'abikola bwe yamala okubikola n'abiteeka ebbali wali n'akwata ebirala n'abigattako kakyobola abantu bangi bafuna obuzibu mu ye lwa nsonga bbiyo basatu ensonga esookera ddala he's special nabagamba dda ne mbagamba ti special people do special things abantu ab'enjawulo bakola bintu bya njawulo kakati waliwo abantu baffe aba bulijjo ennyo ate nga baagala okulabibwa nga ab'enjawulo tosobola kubeera wa njawulo ng'ate ebintu by'okola bya bulijjo kati Alien Skin wa njawulo kyova olaba nti essaawa eno gweyogera gaza n'akulaga nti agenze gaza ontegedde eri abasinga okubeera ab'egaza because gaza gundi yakikunnyonnyodde gaza kitegeeza ghetto man ontegedde obeera mulamu obubi obeera mu luwananda oli ku luwananda onoonya kyakulya naye eno bakkuba n'eno bakkuba ye gaza lwe luwananda olwo gaza gyeva kati gaza omugambye nti tadda egaza jjo gye yabadde ne chief medi kyekyabaddeyo abaana ne basinza ate bwoba oyogera ku gaza zirimu ebika waliwo gaza ey'okwesibako ne wabawo ne gaza eya ddala bwoba oyogera ku Mengo Kisenyi oyogera ku Bakuli oyogera ku Kawempe oyogera ku Bwayisi oyogera ku gundi ene Katwe Lipanda oyogera ku gundi ogenda mu gundi ogendera ddala eno Kansanga wa bayite Kansanga side za Kansanga mu gundi waliwo mu Kameri ya Makindye waliwo mu Kataba waliwo ku Swehe ezo na Gaza ezo ze Gaza entufu kati olibu abamaze okukulaga nti ate nga Gaza senta yaayo yeeyo Mengo Kisenyi kati gwoba muli amaze okukakasiza ekisenyi ekyayagala ki kitegeeza waliwo ne bugaza abaana be bekuliyetingira okyegedde ne bakuliyetingawo kagaza kaabwe naye nga ddo amazima tebali mu Gaza okyegedde kati ekyo kyanjawulo naye ki kyenjawala okukulaga ku Alien Skin ti Alien Skin gwe twogerako olwaleero wanjawulo Alien Skin bwe yajja mu music tewali yali akoze byakoledde myezi bwezi nandi basinga bagamba nti tewali ojaggwa redio yabikola omugenzi redio gweboogerako redio gweboogerako yakuba oluyimba lwe nolumala emyaka esatu paka lweyagende waka miliyoni ane waka miliyoni n'asooka n'ayimbira ka miliyoni ontegedde bulungi nnyo yes kikyegezaako redio agenda ofuuka redio waddala nga bakoze good life nga kamiliyoni abatadde lwe bagenda egundi embirigo yavaawo nga oli agenda Rwanda ne becyangacyanga ne bakola enjala negenda naye baluma gye yabalumira ne banyiiga ne bakwatagana negundi noono omusajja wa mwani ono gundi ono yasiba ba case gundi omulangira suuna ne bakola oluyimba ne bakola hiti eyasooka na kudata bwe bakola hiti eyasooka tebadda mabega okyegedde how many years are those myaka nno mingi awo kakati gwe kankubulire nti waliwo enjawulo wakati wa Alien n'abayimbi abalala bonna Alien Skin bwe yajja yasooka n'abaguza ekintu ekintu kyebaguza kyali very clear I am independent I'm self made si kyeyakola yabalaga independence senga yali self made senga takolagana na bantu ontegedde Alien Skin yakulaga nti I am independent si saagala muntu kuveeri kuntegeerera ku fangoni Uganda ejjudde abantu abali pulasitiki bangi abalowooza nti waliwo alina okuntegeerera abantu abalowooza nti tosobola kukola ekyo kuba gunte kijja musanyusa
alien skin same muntu akola. In fact chika cha alien skin murabe ngo mugenzi omugenzi katolu bwamu tibanyigira mutoke nti sikunyigira mutoke tontegerera tontegerera mvuga fairo yana mvuga fairo yo ontegedde bulungi tusobola kubera kulujulilo lwerumu ngakuliko lumonde ne mwogo ne gundi tota andika kungamba bino batu gamba ngedda nti tosoka kulya mu nyama aba otichija kula bikabubi nedda it is as clear as this baba kutegerera tontegerera oba ndide nyama kakati kanjiria ate yagena najja mu kisere kizibu nga tulinawo abantu abalowooza nti beba kamenyo wanu yasoka najja bwe yatuuka wano yasanga bakamenyo ba TV we bali eranga yebo otamuwa luyimba lwo mbute rusobola kubera luyimba ye nagamba nedda sijja dukuwa entalo waziraba we tuogerera omwaka kugeza okukulwa uninga beguti nga bakomye omukampu ambagana bulaya bakala abana kutinda ontegede bulungi nyo wali wa abata andikanga bali wano nga bamukuba olwa lero berangudo baine byebalikeyo ate balwana nnyo okulaba nti ne Uganda basigala bali relevant nze ne mbuuza lwaki temwasigala e Uganda because you had an option of being in Uganda lwaki temwasigala e Uganda waliwo yali abagoba so kikyengezaako nebana ensonga kyagenda ati kati bwe ensonga yo giremereko bwobanga ensonga yo yakutwala ogirina giremereko totulaga nti ate wagenda tewagenda ngo dine ensonga kuba bali bize nnyo doing things of Uganda ekyo kinneewuunyisa lemera ku nsonga eyakutwala wana Uganda waliwo abaawo ontegede bulungi nnyo kubanga era naawe wabeera wano abeeri si be baali bakola gye wali okola kati leka abali wano bakole because tosobola kumpa tokyasobola kuŋŋamba kyamagezi kikwata ku Uganda ng'oli 1,000 miles away tosobola Uncle Sam. Hey. Alien skin. Atandise guno omwaka. Munne nyimba omuli guno omwaka ndi mbega. Nakayimba kalaka yakoye mwaka ala. Dear enemy. Dear enemy. Olusingana okwagala dear enemy. bagambe ba enemy bange. Olimbo lugamba nti ba enemy bange gendo bagambe. Nti kale jjo nasuze enjala. Abantu bangi babeereyo ne balowooza. Emitima gyabwe negibalowoozesa nti bwe baba batuwalana naawe ala batuwalana tusula bubi naye Nelson Mandela yayogera ekigambo nti people think baali bagezaako kumubuuza baali bagezaako kumugamba kintu nga bagezaako kumunyigiriza mu mbeera eyogamba nti lwaki towagira owagira socialistic economy omanyi waliwo socialistic style ne capitalistic style kakati naye yabagamba yalina mu America n'abagamba nti the mistake people do is thinking that their enemies can be our enemies nti abalabe baabwe abantu ekizibu kyabwe kisinga obunene okuloza nti abalabe baabwe balina okuba abalabe baffe kyabulabe nnyo ogokera ku makya olwaleero stickman ne nfuna obutakkaanya naawe nonsanga nga njogera ne anko nonyiigira oba nonyiigira anko laba ate sisimwagala kyokka ate laba ayogera n'oli kekamu kukobanero akalagira ddala omuntu asembayo okuba omunafu abantu bangi batulowoozesa era entalo zeyasooka okulwana alien skin era naziwangula kumpi zifuula buugi lwe lutalo lw'abantu abaali balowooza nti era bo baali beyita n'abafuutu soldiers nti era ffe tetwagala muntu yenna ate atayagala kino ne beerabira nti ate ffe nze okuwagira gwe gw'owagira tekitegeeza nti ate nina okuwagira nze okuwagira gwe gw'owagira tekitegeeza nti naawe nina okuwagira kubanga owagira oli oba ntegerekeka nze sisobola for example kati nga bibiti byali bya Bobi Wine at that time nti nze tosobola kundowoozesa nti nze nina okuwagira bwe mpakira Bobi Wine naawe amuwagira nina okuwagira tusobola kubanga ffena tuwagira Bobi Wine bwe tumuwagira nze nnina ebyange bye mmulabyeko
nebye nyizo kuogerako katate gwe tusagala lowoze nti gwe akubanga nze siwagidde gwe kyo gwe nsonga yo mbwefuse empalana tis fake so chiche tugezako gamba nti alien skin one omwako gutuguyisem gwe batugamba nti agenda gwira mu xmeka mu xbili mu xbili nane we madenzi ja nagamba nti atani so mwaka na nyumba satu omna nyumba nya ngagwe mukwala bakuko alien skin na marake sazino kwanga esazino ayine ebintu binja imuli mapega unagamba nti wankuba tamuddamu unagamba okola boti okola boti tamuddamu unagamba wabolimba lwange unagamba okola boti alien skin mu industry munene mulimu abantu abamulwani sangabo mulaka awayimba nenga waliwo campaign ekuba alien skin waliwo campaign elimu kukuba alien skin directly echenja ule chirimu nti campaign yeyo nafunyo ekulembeddwa abantu banafunyo tebasobola kumukuba era bajja kumaliriza bakunamye ngera abakunama ngera abakunama ogwasoka kuba last year twala abantu manje abakunama tetukyagala bogerako kubanga ate abamu balokoka tetukyagala bogerako kubanga botuna abogerako tujja kubanga abata abasonyiwa twaba sonyiwa ate twaba sonyiwa bollo guno mwaka bakuna mu mulundi omwela bagenda kuna mate ku guno mwaka bagenda kuna manyo lwa nsonga bill last year tubadde tukola kibaita establishment waliwo kibaita establishment okwetekateka okwestablishing kati mwa abakuba kamera bwobo nozimba awantu okola kibaita establishment no senda notegere nyumba egenda kutunulawa lugudo lugenda kuvawa olujja luliruddawa swimming pool ngenda kugitekawa that is establishment then noliyoko tuzako plan iyo ngabo ogirina kakati wakoze establishment last year kamwe mtu zako plan ochekedde plan yagenda kutulako chovola abantu kwati webuza lwachi tayogera kubanga bana abamulumba baagala ayogere mukuogera mwe bafunira okay. Mukuogera alien skin senga ya samyaka mwake bwati naagamba nti nze sinalwanako nze kiri nze kino nze kiri ekyo kyebaagala tobola babamusojja lwaki bako waliwo ne yagamba nakubira omuntu emu essimu ne mugamba banna nsaba kunyamba nga nfunye amawulire omuntu yankubira nangamba nga musanyufu nnyo bakubye omukyaliwo bamukubye konzani alien skin bamukubye konzani yamukubye ochegedde let it be clear ani yamukubye tiredda gwe kyobamanya bamukubye konzani yamukubye era bamukubye batya kati nago beyajja ke simu nengambo wa kanfaininga utu nenkubira ko omuntu nasoka nakubira gwe simu notagikwata kati nanga ndi walako nenkubira omuntu omulala nemubuzo wa embere eri bweti bangamba nti bamukubiddewa na pastole yonna nempuliranga n'obusungu bunkuti nanga okuva ku olwo siddanga mukukyogerako paka leero kubanga kiyina makulu kati ebitalina makulu tetusobola ebitalina nkizo tetusobola biwa nkizo ekintu nga tekiyina nkizo kuba saagala kukozesa bigambo byammwe ate ebikyalina nkizo tetugenda biwa nkizo ontegedde yes ma oh uncle Jenkins kiisa uncle Steady. Yes man. Ebintu ebitalina nkizo tetugenda biwa ki nkizo omuntu omukuba abeera mu ddwaliro tayimba show ongamba bamukubye ali mushakuba alijinja aliruddawa you are fooling yourself ate nakugamba nti obulimba bwonna ng'onobukola gwe tewerimbirangamu kati wabanga sisi mulwadde kitegeeza gwe oli mukwerimba ate nikugambye obulimba obukyasinze okuba obubi mu Sudan bwe bulimba bwe werimba gwe kennyini osobola okulimba abantu kiryokke naye kasita otandika naawe kennyini okwerimba ekyo kya bulabe ekyo kyekisinga obulabe osobola okulimba abantu bonna naye tewerimbanga so kakati alien skin talimu mu kyewandiise talimu kaliba za kwogerera kakati kiri bwe kiti byakoze tewali yali abikoze nsobola okuwa example ez'ebintu byakoze
mu mwaka gumu aliyene skini ya kuba Google najiwanika mu mwaka gumu ne bamu award tedi muimbi yali achikoze mu YouTube yeah. YouTube by the way anti abayimba sanze mu Google abayimba jabaddeo banji bayimbe nyimba nayo nazze tedi yali achikoze ejoka tayi yayimbide mu mwaka gumu nga upcoming artist nankola na award 3 nafuna award 3 mulondi gumu twaswala busazo obutamu award yachi ya artist of the year kubanga kyali tekijja kyali it was unheard of otandika otyo kuwa omuntu award abadde upcoming nomufula artist of the year kyandi badde kireta controversy ya amanyi nenga yali agisanidde ontegedde kati nova kwa ngamba ko omuntu mu Sudan kontrol zenwanyi mulimu entalo nga zonto no nga zonda basisobana nga aje zirwana yes kakati echiya okyokubiri ngoloku manti ya mazoko la establishment alien skin ya muyimbi yaka soko kuyimbe nyimba ezisuka mkumi mnyimbe kumi mumuaka gumu kumi ngana tano mwaka gumu wanyi nyimba kundo zangabili mmonano nga aine nyimba nga nabe nyimba zilinga luliba afumia listi ya nkuliko nyimba nga zingina mnyimba chikumi ye muyimbi kakati mu Uganda asobola kuyimbira sawa bini ngatavudde ku stage ngatayimbe nyimba za njawulo kisoboka kya kisobola kikola okyekade bulungi nnyo atenga ayinza rubaya amba buli nyimba nalimba ko half asobola kikola ekyo kuba buli nyimba rubera abantu dakika 2 3 kati bwazimbe nyimba 10 ngazona za 3 ziba sawa meka okyekade bulungi nnyo naye nga twogera ku muyimbi omu owa last year ye muyimbi olwalera kyasinze okusasula sente nyingi bwobaako omuyimbi omulala naye ani yali akikoze mwaka gumu ani taliyo nanga nonyomaka gumu n'abasajja baffe abasinga okuba abaamaanyi betutendereza abasinga okuba abaamaanyi nabo bastruggolinga paka batuulika batuukasi mwaka gumu akati kikyegezaako okugamba nti Katonda asitula abantu n'abajja mu nfuufu n'abatuza n'abaki n'abalangira ne kituukirira yali ne mulangira omwaka gendo gumala ko ngali ne mulangira muyimbira pate ontegedde kitengeza ko kuga nti Katonda bwatyo bwakola kati bana abemitima emivundu abalowooza nti nno basobola okulwanyisa alien skin bo benyini be bali mukwerwanyisa ekisooka nabagamba kati kino kya kuyiga oba bino bya kuyiga byenzirako okwogera ebyokuyiga mu nsonga eno biri bwebiti ekisookera ddala abaganda balina enjogera egamba nti omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi ki malagala abantu bangi embuzi kyokka tebaagala okufuuka embwa alien skin embwa yayita malagala ontegedde kakati zino embuzi ezaagala okuyitira malagala bagenda zikuba bazitte bazimalewo kubanga zote zisobola kutambula nga teziryankuzza zirina bintu mabega tezisobola kugenda nga teziridde ku malagala kuba embwa yo terya malagala yes, okyegedde embwa terya malagala kyokka ate embuzi yeekola ki erya malagala kati kyabulabe nnyogo okukoppa embwa ng'ate gwe oli mbuzi era twalabyeko omu yatandisedde okulya amalagala waliwo alwane olutalo lwatategeera oba lunaku lwaluli waluli yali amalagala namulaba nga ali amalagala ati konze maama alidde amalagala kyogamba ali muntu olwozatamanyi nkugambye yalidde amalagala okay okyali ku pia 256 the stigman mu Sudan ndine Sam zinga yaffe nenga omwezi guno ogwokubiri valentine eno yenyininyini omusajja wa Kabaka little boss agamba jangu tunyire omukwano gwenyininyini ogw'amaanyi bagiyise Lovers Rock Little Boss Valentine's Valentine Love Ballad Experience wali ku Nile Hotel wali eri ku Gundi Hotel Africana jangu tuyingire emitwalo 10 15 wamu ne milioni 2 table so jangu tuwagire Little Boss nga 14 Februari ate bana basajja bamanya okuyimba mubawo omukisa bakole ki oli omukwano okutambula mubawo omukisa kubanga bano bo bamanya okuyimba challenge ekirimu ade wafunda challenge afrikana wafunda wafunda net eno holo mfunda ajachusamu nani sere na baji booking sere negenda kugira baji sala
anti atene namu wa yika yika namu namu summit namu summit atenge jitade mugwanga manyira atambula jitade mugwanga kati yachikoze kulwa mukwano ndicho boss ne kusatiye sose eyo mukwana ayimide banga na ye ngatayimira ngoba mukwano tuyita gundi nze mpita gundi mpita gundi aberewo alien skin alien skin asoro kuberawo oyo bwayagala aberawo oyakirizibwa ina passport mu Uganda mona mona buli wayagala asoro beerawo ngamba gundi ngamba honorable Ha, Geoffrey Taya. Geoffrey Taya, Raji. Yakajaguze miaka 10 mukwano. Eh. Honorable Taya, be abero mugenyo mukwandikire barua. Barua je. Eh, aje. Mukwano. Mukwano. Yeah. Tushike docho. Tuagira hicho boss ya 10 ya Februari, Hotel Africana tubere owaye. Yeah. Iranga tani kwa mwaka, Alien Skin we have the mtsenye. Yalengedwa ko ngali ni captain. Mike Mukula. Mike Mukula. Atwala. Kakati. Eche tuwabade tuwaga. Uliza Samuel. Oya kanyo. Aine Sonoria Vision School. Aina company ya mafuta. Mutamuza mafuta. Aine vitu yali miota manyi. Waa. Katikuwe biyo soma bifu. Bifu. Ni watu tunevi nzo kubawa we. Uliza. Kakati. Mutamaniwe. Afutamu kaza mpaka. Alinski yalengedwa ko ngali magali nda gomukulu Captain Mike Mkula ngafuna mwe chemisana munyuma mutezi zili enjeru ngaga ali smart agali ngabagamba alien oye MRTF MRTR oye anti ulilize chitegeza chezo anti ulilize by the way nakugambe chiliche chinaga biga to MJ investments omukulu bobu omukulu bobu wa MJ investments aina subaru mugwanga Uganda nabi tumenjawo iranga namufuna muko yo mwami golengera ku side kuliko ape subaru kuliko bobu Bobo Subaru Amezirama nziremu mvuge Kuliko mkulu wa Mike Mkula Alimu White Nabuga koko N8 Sebo Na ye nengita Kakati ndo zanzizemu kubero mubi Njagalo kujidamu kujifuga Alien ni alikusaidi wano Juli ya saliwa neno Naba Tilake nzibanji nyo Kwa the business meeting Mwadi baliko Chinaga checho mkuno mwaka Alien skin ngatani kwa mwaka Promax system Andi kakati Promax system Ebe mazo kuchikulaga Promax Promax system Ebe mazo kuchikulaga Ndi Tuba tutaandika wa mwaka Tutaandika with the blessings Abebi sidani bata andikila mkuruwana Kwesi wakubantu mtu nakurukumbi Yes Kakati anti kukua Kati gomutu kwa kubie Ate gomu gama anti nakubie Ye ya gama anti Ya kama Ukubie Ate kati gomu gama anti nakubie Kakati chichengeza kugama Ndi kakati Uwala bido mtu anabeda uomu kisa mwaka Atandikia mu meeting zi mtu wala mazo Atabena mkisa mwaka Kwesi bakubantu ni nabakubie Kwesi bakubantu ni nabakubie kuyomba, kuruwana, kutraininga Mwema ya kala kutraininga Fetulina guni Fetulina, Uganda nina mwaba kubibe bikoni Gwegeni, atika nkubulide Nebikonde bia njine bio bidaba Chechiche na linku nyumi zako lala Mti games ezimu ngebikonde bantu banji bamanye ebikonde nange manye ebikonde nange bimanye ninamu na yechi biche ebikonde wotegerera anti omuntu ategero watategero ba obana asobola batasobole mukupima waiti waiti oyimiyo waiti yo haiti yo baduka emisi by the way unza kandi samu usalinga waiti yangete waiti yo nene baduka emisi lweba pima ebikonde lweba pima ebaduka abasinga obungi bakwekinga ne baduka ataba lunji so kitegeza chinti nti bantu banji boogera nsobolo kuba gundi nsobolo kuba gundi gweto tugamba kyogenda kukola kikole buki kikole bukozi afe tujja kusanyuka kumanga nafe ebintu tukola bikole twabadde mu meeting nani ne Mike Mukula Mike Mukule uwe to chala yongo genze kunywa buji just si kunyumi wa bunyumi ebeda meeting ya dala kakati eba invite kakati namwe mtu lage kwa jibaba invite nze jemukolera obaba jibaba invite nze Bob Investments sabatu wale muko MJ kakati mwe namwe kubanga manjiba Bobby Wine bebe kule chasing okutunyumira kufbifu zaabwe zaabanga scientific ruwachi Bobi waini ya kama nga oli ya baku ngana nga neba imba neba gara uwe mkwano nebe manjira nendo kufuna uwe mkwano nebe manjira baya basaja engeli jebe manjira angamu ngoli ya kama mune
nga mugamba ndi wafumbirwa olinga mugamba ndi nekolera mali ontegedde olinga mugamba ndi chino kakati wabanga wendongo kakati mwe abataina ndongo bobato ina ndongo tokirizibwa na kukirizibwa kuogera ku alien skin aine ndongo mwezi kumali ne nyimba satu umwezo ogugumu gwe bulunako oyimbo luyimba lweru mulu oddamulo recording ano oddamulo recording ano nolu kakati kolabo nanga mpe kubala bikagera kwa buli omukolabo ni Museveni na yimbo musajjo agenda na yati kimwe dobozi kwaisi kati ayagala ayagala omwana oyagala buli muntu ne banange ana tujja kuogera linyo jabo na bona na ja te tugera kuogera ko za mu Sudani ndino mukulu Samuel Zinga yaffe tuli mukubanga tugagaya mu alien skin lero sabit bajita alien skin edition pro max teri mu bilala byonna kwa hallo tumalize banga ya feri omwaka tata nga kapi mike mukula tumusanze mbadde mu committee wa kulukazi kigeta tosola mbuga nakota simu kubanga alien yagane simu bela iye kanzi kile tata mbate mimi tata langa bagala iye wai sibula ali niagama ntu interview yesi maji kwa ebera iye na mkubida abera uwe anubona bantu bafe so this has been a great time yes sir na eche mamanya fenga nga fango ni tubagalizo mwako mujo gwe mirembe tetugenda kuba muntu yena kubanga tuli bakumi baddembe era tetukuba muntu yena nabagala Uganda nabatu nyinze nyo twaba situanga busituze twateke ebali fene tukole emirimu gyaffe tetulina muntu gwe twali tukubye oliwo abagamba nti baali bamukubye kajje bankuba ontegedde so fene n'abantu nyezanga ennyo nga tubajja mu kifo ne tubateeka ebbali fene tukola bizinesi kubanga ekyo kye kikulu abamu ne bakitegeera ne batatona twetondera era katuli wamu tuli tuti kakati mmwe mwenna mwenna abaagala okulwana mulwane na bizinesi zetukola mukube muziki omulungi asinga kuwaffe kuba ndaba n'amazina muzina gaffe ne sitayiro mulina yaffe banaye mulina ki ekyammwe kimuyinza okugamba nti kikyo kye tuyimiriddeko ontegedde bulungi nnyo naye nga mukama waffe bwe yayogera alien skin yatugamba nti bw'oba owulira ng'okumwekwatako kikukolera mwekwateko ogende mumaaso aye nagamba nino bw'oba onoonya engeri namusuula jangu nga weetegeze kubanga naye akozeeki kubanga naye yanywedde nnyo waliwo kyo kya consolidation of power kati obuyinza bwe tulina gwe kasookola bye tukoze mwaka gumu jangu otwepankireko togaana akola bukonyikaneze mu Sudani fango ni soja fango ni pia natuliyogedde diwedde Samuel Zinga yaffe atera nkyaliwo nnyo ne producer wange ina business tuwe nenga MJ Investments Uncle Boboyo omwami gwalengedde namuno nyamu ambulire ate kiri kitya ali ne Subaru Nation juga ali na ali Subaru Nation ambulire yes Subaru Nation ajingira atya soko wait a minute oyo wa Subaru gwa dayogerako ali Subaru Nation just aina Subaru za atunda era za zalina za avuga zokka nali navuga Subaru aina Subaru 2 N80 Meri Kawanga 15 mwezwanze bahati nje nandi ze muzu mutuse yo anko bobo mugambi era kuwakana tujagenda babiri kamze ko fango ni comment section mbabuza ko fango ni disciples fango ni anilule clean cut gang abana banji fango ni disciples oye kakati katichi kitu genda sibule guno mwaka guno mwaka enemy baba enemy mwenye mwatoeleza kaimba wa dia enemy mukanonyeko mtemuka wa view just kasi muri ya lyrics zilimu dia enemy by the way enemy mwenye abatayagala fango ni forest muri nayo kumanyagana ne bali naje batera kumanyaganira naye tugera bategerekera kuru tugera basalirente mumanyagane mutegeragane nga mmwe abatayagala fango ni abeetu nabaje betonde nedda okumanyagana okwabwe tebetaga kujje tugaana kikole aye